Tata gwe. Genda motoka yange. Ogenda kuwita akamuka konna oba musaba nanyiiganyiige nsogedde era nampita nja nkubuuzaako omanyi abantu bamanyi twasomera mu ssomero lyerimu owa mukyala Kimbula balina akayimba kaabwe ofaanana bulungi Asiya yafuna Charles akabiiri kyokka banange President Asiya yagamba yakuleka ne mukirasi banaye mukwata ku vidiyo banaye mwebali twagalira Asiya waffe Asiya naffe tumwagala nnyo naye temutumbako Asiya waffe Asiya waffe kamutya mwebali bamukujja kumusano Asiya People power! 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 People power! NUP! Everywhere! NUP! Kajibubudeko Honorable Councillor Gobaita Mosendi adi atwadde style endala yagamba people power! People power! Our power! People power! Our power! People power! Thank you very much. Please resume your seat. Thank you very much, Right Honorable Leader of Opposition, Honorable Members of Parliament, Division Mayors, Councillors, fellow leaders in different positions. I salute you. The English has largely been spoken and points have been made. So I will not dwell so much in English, especially depending on where we are. However, I want to emphasize, ladies and gentlemen, that today we are unveiling the site for our new headquarters. We thank God for this day. We thank the leaders. I salute the leaders that have been working closely with our Honorable Secretary General, Comrade Nubianli, Comrade Nyanzi, our spokesperson and his deputy. But again, I want to salute you, the elected leaders, members of parliament, mayors, and others for the constant support, for your generous contributions. You have made this possible. Many people were doubting us. They were calling us a wave. So whatever you call us, we want to announce to you that we are here to stay. We started in Kamocha. We are not leaving Kamocha. We are only expanding. We told you that this is bigger than Chagulani. This is the people of Uganda. And we shall give it to the people of Uganda by and by, until the day when we are not renting or when we are not temporary, wherever we will be. We thank God for this day. We thank all of you fellow leaders, but we thank the supporters that have made this possible. Kabiri gambe hiyo airtime oluzungu yaweddeko. Etulibwayise bakyali baffe mwenna bamaama bataata kyakabi nnyo nnyo okuba nti tuli ffenna wano. Tuli kyamanyi ekitundu tweyanze otwaniriza otusonyiwe n'okutusonyiwa enkola yaffe yeeyo yeffe babanda b'owulira enkola yakibanda kubanga tukola ebintu byaffe mu Robert style kubanga tumanyi nti wadde bye tukola biri mu mateeka naye abatufuga
kubanga bo bamenyi b'amateeka beeteekuteeku otulemesa mu ngeri yonna. Ne naffe tukozesa obwongo bw'ekika ekyawaggulu okulaba nga tubayita kulitalaba buli mulundi. Era nga Secretary General bw'akyogeddeko twabitinze intelligence yaabwe kubanga tebali intelligent. Katuli wano olunaku lwaleero. Bannange mwenna abatuwagira mwebale nnyo okubikola. Mwebalire ddala. Bakibagambye nti twandibadde tuteeka ekitebe kyaffe ewantu walala wonna naye tusazeewo kiteeka wano olw'ensonga ez'enjawulo, naye nja kwogerako 3. Ku mpapula wano bagamba kino ekifo kiri Makerere Kavule. So oyo yenna bw'oba bakubuuza nti kati amaka ga NUP, amaka ga People Power ge bazimba bagazimba wa, bw'oba oyogera n'abaana abaasoma abaagala ennyo okwesudya bagambe bagazimba Makerere Kavule. Ne bw'oba oyogera n'abaana ba ghetto bagambe boyi bakitadde bwayise. Ate bw'oba oyogera n'Abaganda abakkiriza ennyo mu by'okuwangaala bagambe bakizimbye Kavule. Era nga leader of opposition bagambye si nsobi ekitebe kyaffe tukizimba Kavule. Abo abaali balowooza nti tuli muyaga bakuyita, tetuli kisogasoga, tetuli paapaali, tetuli muwafu, tuli Muvule. Bakyogeddeko tubadde nga tulaka mokya naye era nakigambako abakyala abaali bakuŋŋaanye lwasembayo kusinkane kamokya ng'ekifo ekyo tekitumala okusalawo tugaziire wano ate nga tukyayongera okugaziwa. Basebo ne manyabo kino tukikoze kubanga tukkiriza tekirowoozo kye tulina newankubadde nze nkikulembera tekikoma ku nze kuba tekyatandikira ku nze. So twagadde ne People Power ne NUP ebere yammwe ngesobola n'okuoutleadinga ffe kuba sigenda kubeera president wa NUP lubeerera, si endowooza yaffe. Era tulowooza nti nga bazimba essinzizo, nga bazimba omuzikiti, era nga betuze tulaba ebyokulabirako, twagala n'emyaka 10, emyaka 2, emyaka 3 ne bwe tuba tetukyali mu nsi nga tewali wa famire yaffe agamba naye ate wano waffe. Nedda, wano wammwe bannayuganda mwenna. Ne bwe tulina obuyinza wajja kusigala nga wakola mirimu gy'abannayuganda paka nakyemalira nga agudde. Naye njagala okubategeeza ssebo chairman wano woolaba bwe tugenda okuzimba ekitebe ekya gavumenti egenda okulembera Uganda. Bino tubikola kuba Uganda empya tetugenda kusooka kutuula mu ntebe yoketandika okutegekera Uganda empya. Nedda, tutandika kati. Mwe muli gavumenti, abakulembeze baffe, era bye mubikola byonna mubikole nga mmanyi nti muli gavumenti. Tutandikira wano. Kikibiina kyaffe kya mwaka gumu, naye nga Lopu bwakyogeddeko nti baganda baffe aba NRM emyaka 36 nga babba ssente mu musolo mu 2015 basoloozaako n'essente zaali mu biliyoni nga zaali za kuzimba kitebe kyabwe ezaakoma ze naawe. Naye Museveni engwiri nkola ye temulina kwewuunya. Basebo ne bannyabo twagala mu bbanga tono tubeere n'ekitebe wano, tubeere n'ekizimbe ekituweesa ekitiibwa, ekizimbe ekya gavumenti erindiridde okudda mu buyinza. Olw'omugambo obwo njagala okwebaza nate, nja kwebaza muganda waffe Comrade Nyanzi chairman amwogeddeko. Omanyi nali nze sobola kwetuukira kuba n'abalabe bamanyi. Nate Nyanzi nawe watukola bubi kuba twagamba weesibe masiki ate ogende ng'otambula ng'omulema. Kati baakutegeera baki? Kuba basebo ne bannyabo n'okutuuka ku level eno tubikoze tubikweka, si kuba nti tuli beerufu. Ne mumanyi banakyemalira abatufuga tubagezaako okulaba nga tetulina kye tukola. So n'obugambo obwo muzikirize n'obba mulisaako ku kifaananyi ky'ekitebe kyaffe bwe kirina okufaanana basebo ne bannyabo.
ffe tuli bakozi bammwe. Mwe abatulonda ne mutuusa mu bifo bino yemmwe bakozi baffe. So please all this. Wano njagala mulabewo nga ewammwe. Njagala muyiseewo ng'ewammwe. Njagala muwagirewo ng'ewammwe. Naye okusingira ddala njagala mudifendingewo, njagala mutaaseewo ng'ewammwe. Mwebale nnyo mwebale ddala basemera nnyabo Mukama abatuweere. Whereas the people power. Our power. Everywhere. So right away, mpito w'ekitiibwa President n'abakulembeze baffe tugende mpola mpola wali tugenda ku launchinga officially to break ground. Mr. President, you don't have to wear the helmet, Mr. President. Ojajambala kululinga nga biyiikayiika. Vai, yimuka. Sikia mko wane. Disike. Disike. Elizo mpe disike. Nyabo. Let's listen. Okay. Okay, Kati, this is what we are going to do. Let's be silent for a second. So, tugenda yimba oluyimba lwaffe olw'olutalo nga luwedde in English, I believe, over both languages, as the President unwraps the foundation stone. It's over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. In a new Uganda, Olutalo, people power! Our power! Our power! People power! NUP! Everywhere! NUP! Baba wananyo! Baba wanata! Okay. Mana tuanze again. We shall